Omubaka Julius Mukasoponda atikirye essaza ly'Evuma mu lukiiko lw'eggwanga olukulu gy'atikidde obusawo bw'omuceere lukaaga nga buno bwaweereddwayo okuyamba abantu abatalina kyakulya naddala ab'okubizinga mu Kalangala. Kino kiddidde gavumenti okuwera envubu embi ku mazzi ekyaviirako abagirwanyisa okwokya obutimba bwabwe era nga mu kadde kano babadde tebalina kyakulya. Omubaka opondo omugaba omuceere guno agambye nti abantu bakosebwa nnyo naddala mu biseera eby'ekyeya ekyakuba eggwanga gye buvuddeko ng'ebirime byabwe byayonooneka ate ne gavumenti n'ewera envubu embi olwo ne gujabagira. Essaza lyange lyenkiikirira abantu abasinga obungi babadde mu nkola ya nvuba mbi. Kaakati ebikozesebwa baabibaggyeeko nga n'akatimba ke bayinza okuteeka mu nnyanja okufunayo ekyokulya nga nako tekaliwo bakabaggyeeko. Kaakati abantu bali bubi, abamu balwadde bali ku mpeke, abamu bakadde, abalala balema nga tebalina buyambi. Yeebazizza gavumenti olw'okudduukirira abantu be kyokka n'asaba abavubi ku myalo egy'enjawulo okwongera okukola n'amaanyi okulwanyisa embeera eno. Tusuubira nti kino kigenda kubayambako bafuneko okulya ate nga bwe bayiiya. Omubaka wa pulezidenti e Kalangala Kalebutukaikiriza agumiza avubi nti gavumenti yaakubadduukirira n'obutimba obutuukagana n'omutindo ogwetaagisa mu bbanga eritali lya wala. Obusobola okukwata ekyenyanja ekinene amazima go gali nti gendina ababadde bavuba bubi bwe babalwanyisiza abamu beemulugunya nti babakuba nagenda nimpita kapiteini tubakyadde mu kubakuba. Baabatuuze be twogeddeko nabo bategeeza ng'ebintu ebiri ku buseere naddala ku myalo ate nga n'ennyanja mwe bandijja ekikumi gavumenti yagibagobamu olwamu ku bavubi okutandika okuvuba obwennyanja obuto. Kati envuba endi bwe baagitujjaako enjala etuli bubi era etuluma aye n'ebintu baabyongeza aye tetulina ssente zikolaki. Sente twazijjanga mu nnyanja naye kati tetulina wadde. Abavubi ku myalo okuli Lutoboka, Mwene, Kyagalanyi, Kasekulo n'emyalo emirala bagabanye ku muceere guno kyokka nga wakyaliwo okutya nti embeera eno yaakwongera okubijja mu bitundu ebirala. Ku myalo gino enkota y'ettooke egula wakati wa siringi 300 to 500 ate nga sukaali ali wakati wa 800 n'omutwalo. Ebitundu ebisinze okukosebwa kuliko ebizingayo mu ssaza ly'e Kyamuswa okuli Nkose, Lujabwa, Kuye awamu ne Mugombola y'e Bubeke. Julius Kafuluma yaakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.